era ka COVID teri nkungaana era nemukola enkungaana ezatambula mu ggwanga lyonna nemutukira abantu bonna nekabanga akabulijjo era mmwe kenyininyini abanuupu kati lwaki wadde omusekerera busekerezi nga byayogerako bimanyi neyanza nnyo neyanzeeke siseka nti ndi musanyufu ku mutima wabula aseka amagye mulukufu kigambo amagye mulukufu abamanyi oluganda ndowooza mujja kukibuulira abantu kwega omuntu abeera akukema kwegamba oba nkyogere ntya ebigambo nkozeseza ndowooza bigumu ebyoluganda dirikayinza obutabitegeera bulungi wabula kugezaako kukulaga nti kwega ndi mukwewuunya omanyi omuganda alina olugero lweyagera n'agamba tyobukadde magezi takubuulira kyamukaddiya lwakuba ennaku zino abavubuka b'omulembe guno baalukyusaamu naye sijja kwogera biri bye baalukyusaamu obukadde magezi takubuulira kyamukaddiya wabula omukadde oyo bw'atandika okwogera osobola okumanya ku bimu ku byamukaddiya leero mwayi Museveni bwe yavuddeyo n'akola sitatimenti ejasifayinga sitatimenti zazzenga akola ezitatuukirira ezitali ntuufu ekigambo ekituufu ez'obulimba kubanga lwaki infacti weyayogeredde lwakuba bukedde temutuleetedde background weyadde abyoga abantu bamusekeredde bamukubye olube naye bennyini beyabadde nabo kweganga balabira ddala ebintu byayogera nti si bituufu mujjukire bulungi bwe yagenda mu nsiko yagamba abantu aleese fundamental change yayogera ku madala ga paalamenti fundamental change eriwa yagamba agenze kulwanyisa buli bwanguzi leero gavumenti ya Mwai Museveni esurvivingira ku buli bwanguzi ekibba ttaka olwaliro kyekubisizaamu emirundi mingi ku gavumenti ezaasooka wawenzija bw'otunulira ssemateeka ono bannaffe gwe baafuula ekitabo ekitalina makulu so nga ate kyankizo kyatwala ne sente empitirivu basajja ne bagenda mu CA bakole ssemateeka ono abantu bamutambulireku kubanga eggwanga si famire si maka si nnyumba gavumenti oba ensi zitambulira ku policies ku mateeka olwe bw'otunulira ssemateeka ono atika eyataano mu omwenda eteekawo right to vote abantu okuba n'omukisa okulonda kubanga eyo buvunaanyizibwa bwabwe era ddembe lyabwe wabula ey'enkaaga eyogera ku electoral commission ti akakiiko kano kanaabeeranga independent there shall be an electoral commission which shall consist of a chairperson and deputy chairperson and five other members appointed by the president with approval of parliament naye akakiiko kano kanaabeeranga independent wawenzijja olwai Museveni settlement gye yakoze olwaleero bano yabalonda fayini bajja eri paalamenti naye olwaleero paalamenti eri mu ngalo ze bwetunolwaleero ebigenda maaso naawe ya ge mazima kino nkyogera kyekituufu kubanga lwaki ennamba gy'alina mu paalamenti kyonna kyayagala asobola okukiyisaawo bw'abayita n'abaga mugende mukole bwe muti era nabwe olutuuka eraga muzeeyi yagambye ngaera biyitanga ebikola ki so kyenzijjako olwaleero wa gwalonda abali kakiiko k'ebyokulonda olwaleero gwalina amagye gwalina tanka gwalina poliisi gwalina ensimbi okozesa resources z'abannansi okunoonya akalulu naye ng'ate abalala bo tobadde mwaganya n'ofuna obululu gwamaze mu myaka ana mu bukulembeze n'ofuna obululu emiliyoni ttaano n'okusoba kyagulanyi atamaze yadde omwaka mu byobufuzi nga avuddeyo n'ekibiina kyaffe ekya nuupu n'afuna miliyoni ssatu mu emitwalo ataano that is a shame eri Mwai Museveni singa naye aba alaba nti lwaki abantu bakooye olwaleero ng'abaana baffe ba Bolivia Lutaya bamachete bakalanzi bali luzira bali kitalya gye bavundira ng'olwaleero babatadde ku pre-bargaining mbu bakkirize emisango gye bataakola basobole okubata basaanya era nze sinenya abaana abo bwe bakkiriza wabula nenya ate abeegasse ku Mwai Museveni okukkiriza kyakola nti kituufu kubanga kikyamu wenzija byala fomu zaffe zonna eza NUP NUP eza pulezidenti kyagulanyi zaawambibwa
zabera confiscated wala banga batikingo bululu wala bebyaliyo wala abamaje abali ku kugundi ku polling station olwale lofu vayo na jano yokere kigambo bwechiti okay buli muntu abakula anti kiri mu girasi okay okay nti mwai Museveni olugero luli lutukirira nti nti omukadde obukadde magezi takubulira kya mukaddiya naye tutandika okulaba obulimba olwalero ebigenda mu maaso bannayuganda bonna balaba nti olwalero ekyakoleddwa na mwami Museveni kyayogedde si kituufu wabula bino byonna divisyon wabula kati yatukati oyina kyoŋŋambye kyompaddeko ekya vote okuba obululu abasirikale n'abaki akalulu kali akaggwa NUP tuli mwogezi naye osobola ogyogeza kuoli member parliament yo yagobera amateeka agaagiweebwa mu kalulu ako okugatambulirako nga NUP olwaleero okusinziira ku mateeka gonna agaaliwo mwami Museveni of course yagezaako okwekweka mu COVID naye tuwebuuza abantu abaavaayo ne batambula ne banoonya akalulu bameka abaafa olw'okuba nti Kyagulanyi yagenze obanze omubaka twatambula era nze nava nga kyalo ku kyalo nga bwe bagamba timukunganya bantu bangi naye wabula neyo yonna gye twagendanga era twasigalanga tufuna okusoomoozebwa mu mbeera efaanana bwetyo fe olwayo kye tugamba mu byonna nti bino byonna nga bigenda maaso bannayuganda balina kumanya nti ensi yaabwe bonna ebavunaanyizibwa kutenkanyi okununula eggwanga tekiriiko ggwanga tekiriiko biina byabufuzi tekiriiko ddiini wabula buvunaanyizibwa bwaffe okununula ensi yaffe okugiyiza mu layini bino byonna olwaliwo Museveni statement yakoze kati ero bye tuli mukwogerako so twandibadde twogera tumuvujjeko tutya tukyusiza tutya eggwanga lyaffe katulimu ono divisyon jukira tulinawo ensonga y'emwanyi kati atututte mu kino wabula ate akuvuga kutwala mu 2026 anti gyetulaga kati akuvuga kutwala mu 2026 abantu abamu ngaali tulowooza mwami Museveni yali badde avaako as soon as yesterday not today not even tomorrow kubanga buli lwabeera mu bukulembeze eggwanga lyaffe eryongera okubeera mu nvubalaba olwaleero ekibuga kambo ekifaanana kijjudde kasasiro olwaleero obuli bwenguzi laba amakubo we gafaanana laba amasomero we gafaanana kugamba eggwanga lyonna ekonomi lyonna tuli mu mbeera eyakwagamaya naye yenna tututeyaayo olwaleero ye first citizen ye first person olwaleero ye mwami Museveni kati mubiwulidde bannaffe abatuwuliriza osobola otuwa naawe ekirowoozo kyo nze ekirowoozo kyange kyennina kiri nti okubba akalulu tebakubbira ku lunaku lwe bakabbiddeko ate kiruma nnyo ndoza ye Museveni kyabulira musekerera okubeera ng'olina amaanyi olina obuyinza n'okaaba nti baakubbi oli naamala akubba kiba kyewuunyisa abantu abasinga obungi ne bw'okaaba by'okaaba tabikkiriza nti obikaaba bituufu sanya ekigambo ky'okubba akalulu ako twetekerateekera 2026 katukole tutya ne bwe twepenaapena tutya nitubuzaabuza tutya bitukola tugenda mu 2026 byetwogerako ebyokubba obulu zingamba bitandika leero byatandika najjo kutuuka ku luli olunaku olusembayo kuba kuteeka kalulu mu bokisi okubba kwawo kwanjawuloko kuno okusooka eno gweyogera ki ku kyokubba obulu mu uganda naye aziza nnyo mukulu seega president Museveni okukola statement n'agamba nti baamubba akalulu kati nga nze munamateeka tulina kyetuyita substantiality test nti naye yankubadde agaanya nti bamubbye bamulangirira nti ye president Kyagulanyi yali wakumeka wakubiri naye statement eyo president gye yakoze semia statement teyalaze bamubba batya kati president Museveni bano abantu abamuwa nze ndiwe niarem abamuwa information tebamuwadde bulungi information president Museveni kyalina okutegeera nga sinagenda eyo nsooka kuli organizing statement mukulu babu gyakoze n'agamba nti oyinza okuba owagira ekibiina naye ekibiina si kyekikola ki si kyekikutegeerera naye nze analysis gye nakola Bob Wine ono newankubadde nze simusupporting oyina okukkiriza mu region ezimu w'amaanyi era ayina support kakati bano abantu abatwalira president Museveni information bandibadde beebuuza
Ruachi Central Region wa Buganda Region Bobi Wine wa amani Ruachi ya singa Museveni ya kalupu wanga wajana agama ntiba amuba atene hirabi na ntinechagulanyi ni wa amani so bandi badeba concentratinga kunsongo omanyo mtu kwa nkwe example bosanga omwana wabera mchibina anga asoma yena amanya nti ndi musiru ebintu sibitegeera bulungi a concentrating ku areas zena alabanti nkoze ntia mfanane ne bali president Museveni ayina obuwagizi especially mu byaleyo wawuliranga records eziva mbyalo ngo bululu bungi kakati wano wetagawo study Ruachi wano Bobi Wine Kyagulanyi ansinga amanyi kibandi bade bako ne okuteka ku statement eri nti Bobi Wine yabba Museveni akachi akalulu nzwade ndini kweni yale mne sikiriza ganyana cho on the other side Bobi Wine inaba wagizi muno abavubuka banji balina obudde balonda ata akalulu bakola ki bakakuuma yeye group ono Kyagulanyi jiyasoko okola ki okunyweza kakati fe tuina okufuna study tulabe wano mu Kampala tukoze tutia okuwangula Bobi Wine kubanga nga Honorable Mayanja Kyayogedde kitufu Museveni alina amaanyi all forces zona zona zize yazikulembera yafumya ode okola ki esembayo ne wagambye nti yawulidde nga bakola ki nga baseka so ekintu ekyokugamba nti president baamubba akalulu given the fact that ateya ali muki mu buyinza ekyo nze sikirizaganya nakyo wabula tukole tulabe nti abantu bano tukoze tutya badde kusaidia ffe okay kati njagala kusitula nkutwale busija gwe gyogenda gyogenda okwesimba okimanyi nti wadoluwe nare mbasobola kubba akalulu ebusia yes kisoboka naye kati nze mbandi member of parliament uli president kati statement zili bili zeyogedde okuba president akalulu nababaka abasinga obunji abajja mu parliament abatakolera abantu abatakolera olokuba babbabubi olokuba babbabubi ekyo gye kiri ekyo kuba akalulu gye kiri atenga bobobi akalulu nga olino obujulizi bwonna iyo mu mateeka ekyo kakimala okusaza mwaka ki akalulu walabe ebya happening e Kenya wana kandi ngeyado kwa akalulu ako kubiri nti bo waba basi osubira okuwangula akalulu ako ne basaza mwaka akalulu okimanyi nti waliwo nokutya omuntu kwafuna mu kifo kyogenda kuwaba nabo bulinga obubi noleko kulowooza ebintu bingi muganda onajana gamba ogenda kuwaba no nebo na waba ne bakuwangula tebatunda ebintu byono bimalawo omunyo konagamba omusajja muveye ko yakuwangudde agenderawo wadde yakubye muleka agenderawo kubanga bwe banakuwangula mu kooti okutya kooti kifo kyokutya kooti nezo kulemesa okubako kyokola kyonna tulaba nabugalirizo kubeerawo obubbi yes wabeerawo obubbi okugenda mu kooti okuwaaba si kyabuwaze option bwe olaba oli asobola okutya okugenda mu kooti one nga talina bujulizi Yes. Buna gamba nti gundi yakoze ki yabiye na atagenda. Olina agenda mu koti na atuka wali omusango na aguti olaba kwa Bobi Wine Museveni. Yes. Yatuka mu makati na agujayo. Na wali. So mateka ya bantu. Buli omuntu rateka yo musango na maana agujayo. Senga bana mateka ekitu jira mu bwongo. Kiba kitegeza nti tayina bujulizi. Okay. Bugenda prosecutinga. Omuntu asolo kuba nenga to muina ako buki? Abala babulina yes abala babulina bagenda ku court tayi butoi nawo jamba matiza mukuru sebuka kankubulire oli abira no bujulizi nti bamubye asa weri si kya kugera ko bwogezi genda mu court bwoba toyagala genda mu court lekayo bibeke abantu ba court abantu ba court bana kati ababakabo abatagala kokolera abantu president byayogedde ko ababakabo n'abantu bafaabo abatulonda okuleeta ababaka mu parliament one teba following qualities of a good leader omuntu abeerawo n'agamba oli aziika nnyo kamwaka ki akalulu kamwaka lulu tafayo ku academic qualification
Eriyo motions ezibera mu parliament ngono mukuru wali kuogerana. Nenge eriyo ngamemba mu parliament tamanyi na chigenda mu maso. Tamanyi motion eriyo tamanyi etegeza ki tayina kyasobola kwa juinga. So abantu baffe kyovola kula bantu bwemba mulonda abantu. Mulondo omuntu ali mensa. Omuntu asomye. Omuntu asobola kula motion gibalese mu parliament. Na ajogerako. Nebi nebyo kusigala ngao. Oyo gundi tazika oyazika nyo tumuwaka lulu. Anti bya senior six. Anti. Yes. Ukope mira wewekana. Yes, senior six. Bagenda kutesa zaki. Bwanga. Lwaki bw'okwata wa senior six. Gwo mutwale mu parliament. Kunsonga nga zinezamanyi. Zemu kogerako zineze mwanyi zaki. Lawyer. Ajja kola. Mukuru lawyer. Okusoma mu Uganda. Okulaba nti kwa amanyi. Koma ku senior four. Wekoma oluzungu. English as a language. We stop at senior four. Senior four mwema zo oluzungu. Aludaka baritu ya. So sini yafu ya libadei mara na ukumara. No, fetetulu kwa gala luzungu. Luzungu is a language. Elia wa gala luzungu bayi dewenga tiagenda kuna musomero. Tuwa gala reasoning capacity. Yes, omuntu asomya kuguse mchintu. Ngosanga member of parliament is a, at least is a degree holder. Aja tuga some parliament. Ateseza abantu. Gulaba lulitu wali wano. Ebye misoro nga bisumbu abantu. Nenga member of parliament. Boba jabuzi mu parliament. Chichi genda maso. Where should I sign? Where is my allowance? Jemirimo jabu. Kali. Toya nza nyo. Owechitibwa. Sanywa. Sanywa. Kuvevusia. Na mateka. Jamu wembali. Tukutumide nyo. Tukweleza message. Agambia. Sechui tari mu Uganda eno. Wewe unyana iwa bila kaluna. Wakubula. Aweleza message. Kwebaziza. Mukuru nyeko. Akalu nga tuli eno jitandikira miyaka gino evula ye gumuno nechintu nga tuse wali kutuka kubira nga kamaze nokubibwa wali okubba akalu nomukulembeze gwanga ya kirabi kweto kirabanga kuto kirowoza nga nako ndi we kiri munange ewaffe nze je nkulembera olwokubanga ebintu bino bibaddewo ennaku ezitali za wala nnyo tutusobola okujjukira biki ebyaliwo atenga no mutimbagano tegwera bila weyachogedde buli kimu yakirisenga bwe kyali bukrip ne butandika okuvaayo okuviira ddala olunaku president wa ferro yali nominated okuba ku electoral commission webamukwata nga tannaba na kumalayo bigambo bye ne bamusula kabangali ne bamubuzaawo kuddamu okutegeera nga bamututte ali wakawuwe embeera yonna eyaliwo okulaba nti n'abamunominatinga tebasobola kumulonda kubanga baali basibe embeera yonna eyaliwo ey'okulaba nti internet baagisalako mu kiseera ekyakalulu ekyandisobosezza abantu bonna okusobola okusharinga results naye n'okusobosa emikutu emirala gyonna nategeerako nti ne guno gwennyini gwali tegulina service okulaba nti gufuna amawulire amatuufu jegava okulaba nti electoral results abantu basobola okuza accessinga freely wotunyulira ebintu bino byonna byonna no relatinga ne General Museveni we yabadde ayogerera ebigambo bino alinga yabadde atusindika abasirikale bafa abeggwanga abakulu ababadde bagenze okucelebratinga omukulu mu majje eyafa arunda abasirikale abapolisi ababadde muli yabadde nga abawa order okubagamba nti kati kuguna omulundi mugende mwongere okuyuwa obululu mu box okusinga kulunaku luli mubanyigirize kubanga kiri bagezaako nga webasobola okunyigiriza abantu obutajja kulonda abantu baffe baabakuba abantu baffe baababuzaawo stole zaffe twazoogera wano ku mpewo nze nasibibwa emirundi 17 ng'ate ndi member of parliament alimu amazo kwewandisa ntingenda mukalulu amazo kwewandisa so kitegeeza ninane immune yemu ku bintu ebimu mwino okunda banga candidate ngabalala nasibibwa emirundi 17 je mirundi je bakuba abantu abali ku trail ya president wa Fechakulanyi center mu tejibalika tiagas gwe bakuba atwala obumbi bwa sente eza Uganda abantu be basiba nga bagala okubajja ko DR forms engero ezavaayo abantu nga baga munnange fecha abaddeno abantu buli yabadde atambula nga ina DR form nti national unity platform babadde bamunoonya bunoonya eno ise kunoonya ena majega kunoonya eno SFC kunoonya n'ebitongole ebirala kyatwewunyisiza nnyo era nze nawe nali
amawulire gansanga ndi basajja bakulu awo Saidi Zekansanga nga soya nga tuzannyamu omweso kazannyoka abantu bakulu ennaku zino abakategeera obulungi abantu basike ne bagamba musajja mukulu kiki emyaka gigenze atandise okwerabira oba atandise okuvaayo kulimba eggwanga nga talina na kutya naye ate ekyo kituteekawa omuntu ow'ekitiibwa gwe twandibadde tutunyuulira ndi alina okwogera amazima mu ggwanga n'avaayo n'alimba ensi nga buli omu ajjukira ekyaliwo nga yalonda owakakiiko akakubiriza elections nga yalonda banamaje abagendo abenyigira olunaku olwaleero mu kalulu directly owatali kulowooza nti nedda guno mulimu gwe electoral commission nga yalonda abapoliisi bino byonna byonna yabadde aweereza signal okuweereza amaje ne poliisi n'ebitongole bye ebirala okutandika okubba akalulu olunaku olwaleero ffe ekyenjawulo kye tulina nti abantu baffe twagamba tugenda kulabisa kubanga kati tulabye naye atandise okwerabisa kuba olumu kuba kwerabisa General Museveni kye yakoze buli omu yabadde ku mulundi guno ebintu nga bikyaliwo ku mulundi guli intaneti nga tennajja nga social media tennajja nga data abantu tebalina masimu wasobolanga okulimba kubanga ebisinga wajjanga n'olangirira n'oyisa ku direct media abantu ne batabaako na bujulizi olunaku olwaleero ensonga zonna zonna nga bwe zaatambula tuziyina ku butambi abantu abaafaayo ne bawa obujulizi bali ku butambi ani yabba kiri ku butambi ani yabbira ku lwagundi kiri ku butambi ani yayina amaanyi ga siteeti kiri onu likodi twewuunyisiza General Museveni era yatuswaziza nnyo ng'eggwanga ensi yonna si mawulire ga wano wokka si wano ffeffekka abali okukyogerako ensi yonna eri kwogera ku muntu abadde mu buyinza emyaka ana atamanyi buzibu buli mu kulaba nti eggwanga olijjako eddembe lyayo erya demokulasiya buli we tugenda abantu ne babba akalulu kireetera okusookera ddala abantu okujja obwesigwa mu bukulembeze obuba buliwo olunaku olwaleero kye tulina nti abantu basobola okugamba ne badifayinga ne bagamba nedda ffeniwe n'aba puroguraamu ya gavumenti tetujja jjenyigiramu kubanga eno gavumenti tetugikkiririzaamu yajja nakubba kalulu abantu basobola okuvaayo ne bagamba nti nedda bino ebigenda mu maaso nga olaba ebigenda mu maaso olunaku olwaleero abantu benyigira mu buli bwenguzi olw'okubanga nti bajjira na mu prosesi ya nguzi oli yajja nga mukubba kukuba abantu n'afuna akalulu n'afuuka omukulembeze naye ate ekisinga okumalawo okuleetera amawanga agalimu obubbi bw'obululu nga wano nga General Museveni akabba n'awayiriza baavuganya nga buli kimu yakiyina kisala ku muwendo gw'aba investors abakkiririza mu such economy abantu abandibadde baleeta ensimbi okuteeka mu ggwanga okugulawo zi factory abavubuka bafune emirimu abakyala bafune emirimu babeere involved mu bintu eby'enjawulo ebyo byonna byonna bivaawo kubanga ba investor batunyulira emyaka etaano okuva kati abantu bagenda kwemulungulamu mu kiseera ekyo basobole okwekalakaasa okugyawo obuyinza buno bwe batakkiririzaamu naye ne kiddayo ku ffe olunaku olwali tusomesezza abantu baffe titetutunyulira lunaku lwakalulu ng'olusalawo aa tutunyulira akalulu nga tekannaba ku lunaku olwakalulu naye nga kawedde ng'ensi ezisobodde okuzza obuyinza mu bantu baabo okusobola okulwanisa akaze kano we njagala okwawukanirako nga mmaliriza ku nsonga eno nti we tugamba nti electoral commission yaleeta obuuma ne butuuka leeti ku polling stations ezimu akalulu katuka ssaawa mukaaga kalina kuggwa ssaawa kkumi ne butuuka leeti ssaawa mukaaga ne kagaana okukola ne bagamba aa ebibiina byonna byonna biyina register emprinting kubanga electoral commission ekwata ebibiina ebyo byonna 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 buli kibiina ne bakiwaaki register n'olunaku olwo lwennyini nnyini ne electoral commission neba ne register ne tuba ne ba agents ab'enjawulo ne bagamba aa kati akuma kagaanye katukwate register zino kwe tuba tusinziirira oli alina voter slip naye ne mu register mwakola ki mwali okubba akalulu awo kwaliwa we twali tunyumya wano bye tuyiseemu nga tulina n'obulumi nga tukaaba abantu baffe babasibye abantu baffe babakubye abantu baffe bayise mu kukangaba n'okutiisibwa okw'enjawulo nze zaagenda okutuuka ssaawa ttaano ku lunaku olwakalulu nga nina abantu ng'enkumi bbiri mu makomera nga bagenda balonda alina appointment leeta bamujja ku polling station eno wali bajjeewo wali singa ffe tetwali bajagujagu ne tukola replacement kubanga twali ba mu kibuga nti abantu baffe baali baagala enkyukakyuka ku mutima tulina ebitundu ekiro nga akalulu tekannaba poliisi n'amagye byakwata buli alina appointment leeta eya oludda oluvuganya eyakyagulanyi ssentamu
mu process yokulaba anti babba akalulu tuyina ebitundu nga tulaba abanamaje bali mu tiki nga jeno Museveni obuli obujulizi webuli biri ku mitimbagano nga boogera na lwatu baka wano tuyina okukateekamu tuyina ebitundu nga abantu babalaba nga abantu bajjira mu drone ate bayiwamu obumamala tukogenda mu kooti ne mugamba temujagenda mu kooti mugende mu kooti y'abantu mu kiseera ng'ensi eri mu kulaba nti etunyulira obujulizi buno ne mulabanga akulembera essiga eryo ennaku bbiri ssatu buli lunaku ayina gy'akyala n'obujulizi ne buvaayo ku butambi era ne bakwata n'oyo gwe basuubiriza eyakata mu State House kubanga baalaga obujulizi ng'akulembera essiga erimu bwe twandibadde tulowooza nti ali independent omaze n'okubala kyenabadde nkugamba kaŋŋambye wa NRM ye Sadat Waligo Haji Waligo Sadat erya Ntonde muna NRM naye agambye nti biyinza obamu ebizibu bingi mu bululu naye pulezidenti ogamba nti baatubbye ye takimatira nti baatubba takimatira omulala yaŋŋambye ye mukwaya aweereza mu sina agamba nti pulezidenti kyayogedde singa abadde mu lukiiko oli closed olwe olwa NRM yali kyogereddeeyo mu lukiiko lwe ne bategeera bwebakikola bwe bababba ne bataddamu okukkiriza kubabba mulundi mulala Golova aweereza message ne Engineer Saad w'Ennamubiru Mukono naye aweereza message ng'akwebaza gwe mukulu Babu okuteekamu obudde n'okkeeranga wano mu program buli lunaku n'ojja okuteeseza eggwanga tiweebale nnyo baddala mukulu nga tumaliriza ng'omaliriza gwe weesanga otya ng'otuse mu paalamenti ng'ate baababa obululu obw'ekitiibwa nnyiko oli memba wa paalamenti oliwa wanupu sinsagadde kutabula oli wanupu kati owaba NRM yababa obululu gwe wayitamu otya okujja okuva Makindye East ngaate mmaze okubeera nominated naye nkunyonnyola ku ssaawa ttaano baali bakutta abantu bibiri nga babajje ku polling stations ez'enjawulo tulina polling station eya ewabigalo mu upper zone gye bajja ne basalako ne bakuba abantu bonna bonna nga tebagala kumanya wa kibiina ki nga balina bye baagala okuyiwa obululu naye ate ffe olw'okubanga abantu wano mu kibuga bo baali ffe twali tweteeseteese nga tumanya enzibi y'obululu era bwe bajjangawo omuntu nga tuteekawo omulala bwe bajjangawo omuntu poliisi eba yakajjawo ne tureplacinga naye n'abantu baatuyamba nnyo okudefendinga akalulu kano naye nga tetunagenda wala nzijukira waliwo akalulu Captain Babuke yalimu akalulu ako akaaliko abwa Lord Mayor kubanga wano tuli mu kwogera mu kubba obululu ne wabaawo information eyafuluma nga waaliwo emmotoka ndowooza information eyo nzijukira oba yavana mu kampu ya Captain Babu okulinkinga nga bakutta obululu ndowooza oba yali sematimba obutinkinge era kyabuna buli wamu akalulu kumpi bakasaze namu kubanga baabukwata red handed bakasazaamu wonderful nga butinkinge in favor of omuntu we NRM era akalulu ne kasazibwamu ne bakalonda oluuyi olulala so nga tuwawana ebirowoozo omuntu eyandibadde atuwa honest opinion kubaani ababba akalulu ngaate victim naye ninda okuwuliriza ebigambo bya mukadde wange Captain Babu kubanga yanozaako ffe kyetunozaako kiyinza okuba kyali mu nkola yanjawulo kubanga ffe bayita mu kunyigiriza ne bakwata ba oponenti ne babawa obutabo ne babagamba munoonye engeri y'okulaba nti mukayiwamu ne balyoka bajja bakuba tulina omuvubuka eyo ekabalagala ye baamuwa obutabo nga yeesimbye ku kifo kya LC3 najja n'akuba abakazi omukazi ali lubuto n'akuba buli muntu nga yagala kuyiwamu ki kalulu ne bakola gangs nga bwe bali ozikola olunaku olwaleero okulaba nti baleeta disorder naye weewaawo ffe tuli bajagujagu kyekiri kye naggambye akalulu tukatunyuulira before olunaku olwakalulu olunaku olwakalulu ne after kalulu era tugenda okusomesa abantu baffe bwe bamala okukababba tulina kukola ki constitution etuwa ddembe ki okulaba nti tulwanirira independence eno okulaba nti akalulu tekakola ki tekabbibwa naye nga tesinamaliriza mukana akalulu tulina polling stations bina jeno Museveni ze yawangula nga ziraga 100% 10 ku 10 buli omu yalonda eyafa yalonda eyali omulwadde yalonda eyajja mu kibuga yalonda ataasobola yalonda ani yabba akalulu nga yawangula akalulu 10 ku kinnaakyo
Okay. Mu polling stations. Okay, okay. Kwebaza. Mkwebaza mkuru babo. Omuzindira wakati nkunganyiza gwenangu wadegwe. Sema niyanza niyanza ige. Nga tumazo kuva Ohio. Jibari mbwa. ne kapa. Mwami Trump ya ganti. Bari baitirimu. Bari mbwa ne kapa. Nibaraga mwami Trump nga setu de pusi nga atambula. Na inge chumazo chivwa. Yuruna kuva wawo. Oye politics. Awawawo. Awo na wuna lavi dewe enkula yobu lwete. Olina ali bachali mbie. Siye ye kanoli. Nenga yakati chaga bachinchirese banabya abufuzi batuswaza munsi yonna ojja kunsonyiwa nze sigenda kugenda kuleve eno ngenda kulevo eya Uganda lwaki tuina obubbi bw'obululu tuina kuddayo mabiga okubba obulute kutandise kati kuvudde mabiga ng'abantu babba obululu ne makerere wana abana baffe nga bali mu kulonda okwa guilty bakweka abantu bamanyi okulimba ebintu tugambye ebyekyani kito ne mu primary kati bagaba busuiti tumaze okuvaayo okubba political class yaffe yonna emanyi gye bayita blame game oyabya akalulu oli we naye nagamba oyabya akalulu tugambe okubba akalulu kati kwafuuka luyimba naye ng'okuva emabega mu Uganda eno singa obadde oddayo emabega mu biseera by'obululu buli obwaliwo emabega ojja kuwulyanga ne mu 8 ekyaleeta okutuuka ne twatuuka waaliwo akukozesa okubba obululu okutali kwa bulijjo ate kuli tekwali kubba bululu kuli kwali kuyitirivu kubanga eyasinga baamulekanga wali ku bbali ne balangirira gwe baasinze wano tulina omuntu omu entebe wano oba ntebe oba oluddawa yali wakusatu n'afuuka namba wano kakati ebintu ng'ebyo bize ne mu kkooti zendaya bize mu kkooti kali mukama wange okubba akalulu tekuli ludda lumu wano mu Uganda buli kibiina kiyina abakizanyiramu abazanyi bakalu ababa akalulu ababa akalulu ibaba ate waliwo omusajja ono yayogera ekigambo mbadde njagala mukuulize those who vote decide nothing those who count the votes decide everything abakuba akalulu abalonda tebaina kibasalawo ababala obululu bw'abalonzi bebasalawo kyekyo obu tubabo baana webalondera bano webagamba babubba waliwo babubalira kakati bamanyi okugula abantu mbadde kati njagala kutwala mabega siri ku kibiina kimu bonna ekyo ekigambo omukulu kye yayogedde yakyogera twakamala okulonda wano yakyogera yali kololo tisigwa mulundi ogusoose tuli fenna abakulu ab'ebibiina ebirala babadde baga nti ye yabba akalulu era bano balina kakaseeti ab'ebibiina ebirala ke barekodinga buli avaayo ate kakaseeti ekigambo kyekivaamu kyekimu tugambe wano buli muntu awaabira munne okukola ki okubba akalulu kaakati ebyokubba akalulu babikola mu ngeri nyingi tetusobola kubeera ano netujjayo ngeri yonna gye babba okumanya nti bano ababbi bayitibwa batuuka ne mu kkooti eyo oyinza okusaba nti nandyagadde obululu bwange babubale omwami oli asala omusaba namugaa nti tokkiriza kubala bw'atandika okukkiriza okubala ne beeyambisa ekitongole banga poliisi ekikuuma bokisi nekimenya siiru nebayita obugundi obwamenyedde bwadda siiru obubuka obubokisi n'atuuka n'agaana okuddamu bubala olwoka bamenye siiru nyina gwe mmanyi ekibiina kye nakyo nkimanyi ali mu paalamenti kati kakati nga tutumaze ekintu ekyo bw'owulira engeri gye bawaabira bannaabwe gye baboogerako olabira ddala nga waliwo ekisobu
Omuseveni yatubwa bulu ne yate nga yogeria mu parliament. Gundi yatubye bulu ate nga gwe mukuru. Akati okubwa okutedutwe kuina akoludda. Ate omukuru mugundi iroya gwemba yogedde bulungi. Agamye tukujja ngo ogenze mu kooti ne basalawo nti bakubidde ddala. Ebyo bye mwogera biba byanjwa byanjwa. Naye ka sebo mbadde nja wano njuzi wano mu America. Omwami omu bagamba eyafuuka president nti Russia yamuyamba okubba akalulu. Wano ensi etuliraanye baatugamba nti kompyuta bazizanyiramu ne babba akalulu. Tugamba okubba akalulu kati gufuuse muze. Naye njagala nga mmaze okwogera kubba akalulu nti kiri ku njuyi zonna n'ebibiina byonna. Mbadde njagala nzigyeyo kino kimu. Mukama wange, okubba akalulu kwonoona obukulembeze bw'ensi. Tufiirwa abakulembeze abalungi ne tufuna abakulembeze ababi. Abantu abali mu paalamenti obo nga diguli bazijja ku NASA Street bawerako. NASA Street erina diguli ze yagaba. Ate byewaana. Ekisinga okunnuma byonna byonna bwe bakola bajja ne babyogera. Nze mbadde mu byokubba obulumi birundi ng'ena. Nga bakubba bangobba. Nze banziba bubi. Naye ate nga banziba njagala nkyogere buyamba. Nga bakolagana nga bava mu kibiina kyange nga bakolagana ekibiina ekivuganya. Ekibiina kyange nga kye kikolagana n'abavuganya. Bakubbi. Banzibe. Obululu obutikingi bwali ku lwaluuyi lumu. Ono ebibye nagganti alina kaseeti gye barekodinga lwayogera kyayogera. Kaakati mbadde saagala kumumalira biseera. Naye organization ziwano bayinza okulaba omuntu mu kibiina ng'ekino ekyabwe ng'alabika w'amaanyi nnyo ne bamulwanyisa. Mu kibiina ekyange naye waliwo abaagala ogambye omusajja w'amaanyi nnyo ne bamulwanyisa. Ne bamulwanyisa waakiri bafuna omuntu avudde mu kibiina ekivuganya. Okusigaza omuntu oyo mu kibiina. Okimanyi tugeye kiŋŋamba. Mpulira. Tulina okwegendereza. Omutawaana guli ku kuvuganya mukama wange. Bwe wabeerawo okuvuganya oba kudduka oba kukola ki oba ku bikonde wabeerawo omuzungu aziyita traits waliwo empisa ezivaayo. Empisa ezivaayo ze zino. Bayinza okutiisatiisa abali mu kulonda. Bayinza okukola blackmail okubasiiga enziro. Bayinza okukozesa ssente. Bayinza okukozesa okwegatta bamugobe mu byobufuzi. Bayinza okukozesa empisa embi ez'okulimba. Abasinga bwe babeera mu kuvuganya okwo balimba. Abasinga obungi si bonna. Abasinga obungi. Kakati mu kulimba okwo mwe muva bino ebintu byonna by'owulira ebyogerwa. Era mwe muva n'ebino eby'okuvuma abantu abali mu by'obufuzi. Okuvuma omuntu kulembeze kintu kibi nnyo. Wano baabadde baziika omwami ow'ekitiibwa Kiddu Makubuya. Nze yali sukulumeeti wange. Abasajja baamuteekako enziro ng'ali mu gavumenti omwo. Musajja watu n'ava ne mu gavumenti. Abakola enziro zino beegendereze. Kubanga okwonoona ekitiibwa kyo kati bano abaami bali mu paalamenti. Naye bwe ntuula n'entandika okubavuma ekitiibwa kyabwe kye bazimbye mba nkiyingiramu. Oyogera amazima ate nago tegaba amakyamu. Sebo omukulu ono alina omumwa muwanvu. Kubanga bw'aba omuntu ayogera aguggyayo. Mbadde njagala weegendereze. Omumwa guyitiridde. Muyizizaamu eggaali. Njagala bwe nkugamba nti okuvuma abantu kibi ka nkubuulire. Enkya bano b'oyigiriza okuvuma naawe bajja kuvuma. Era wano empisa eyo ey'okuvuma abantu gye bakozesezza ng'ovuma abantu abakulu nze sijja kulimba. Ne pulezidenti nabwankola kisobola muvuma. Ate nze singa nze mbabuulira bye bankoze nze nandibadde nvuma.
Oba bituli tubitegeere. Aha. Lubana kutegeera ntovuma. Njagala tumbatekemu obuntu bulamu. Oli bwa kuvuma. Leka abantu basaliwo empisa zembi. Gwe takole kitu kitu. Njagala mula bisa. Tuyagala labisa. Aha. Nanga wanyigirizibwa nawe. Nagambye kubanga kake kali recorded bwirwa yogera byayogera byebimu nze kanzire ku kino kyendiko njagala omwami ono nga bagenze mu parliament Derek Nyeko muteke mu ekitiibwa bwabanga alina ekibi kyakoze mugenye nti Derek kino kyokoze sikikiriza naye nga kimukoze eki simuvumye bwoba oyogera byempulidde wano nga bavuma President Museveni. President Museveni ate byabavumye bitono nnyo. Kubanga bamuvumye nnyo. Ate nga ye mukulu w'eggwanga lyaffe. Bwoba ovuma Museveni, bwoba ovuma Uganda. Njagala twegendereze engeri gye tuvumamu abakulu. Ate gwe okweteeka mu buli gy'otoli, nakyo si kirungi. Sijja kulimba, nyinza omwami mayanja ono, nyinza obutakkiriziganya naye, naye sisobola kumuvuma. Nino kumuteekamu ekitiibwa nga memba wa paalamenti. Naye tewaliwo n'avumye. Owulidde mukama wange? So mbadde nkusaba naye nga tuli ku radio ne ku TV zino ne mwami Nyeko nga musaba. Njagala addeyo ayekubeko mu kifuba. Ate ayinza okugamba, for example, ayinza okugamba, President Museveni kyeyayogedde sikikkiriza. Full stop. Sikikkiriza lwa nsonga eno n'eno naye ate sikumuyisaamu maaso. Kubanga ye president waki? Wa Uganda. Ate ono ye MP wa Uganda. So buli lwe tuba tukola ebintu bino mbadde nja kusaba by the way overquoting abantu abo olwo omwami gw'oyogedde ow'e Masaka agambye nti nze sikkiriziganya ne bye bayogedde wadde mpagira kibiina wadde ndi wa NRA kakati omuntu ogamba nti waliwo okubba obululu yo wekuli naye oyina ng'ono omukulu bwaba oyagala kukakasa nti wekuli oyina okugenda muki mukooti okay kati mbadde nja kumaliza ne kino waliwo omwami omu yagambye nti ffe tugenda mu parliament for survival omwami omuyita oyina member of parliament erinnya lye ndoze mwami Kabanda waluyi ki owe mubende ngamba nze mumanyi nga MP oluyi sinaba kulugoberera kakati ekitu ekintu kiriwo ekiti yagambye nti ffe tugenda mu parliament to survive kubaawo kakati waliwo abali mu parliament ku survive eyo nayo nsonga etwala omuntu mu parliament n'alwana nga bw'asobola okuyingira muki mu parliament akole ki afune survive njagala tumalirize bwe tuti bwe tuba twagala wabeerewo enkola ennungi ffenna mwe tutambulira obulungi tulina okulekeraawo okuyiikiriza n'okujooga bw'obeera awo n'ogenda omusirikale wa poliisi waffe n'omusosonkereza n'ogenda nosanga omulamuzi omukulu w'eggwanga nodda ku TV notandika omuvuma nze ndowooza tulina okukyusaamu oyinza okugamba nti nze omulamuzi oyo sakkiriziganyiza naye owa poliisi bye yakoze sibikkiriza naye bw'ogenda n'omukwata ebitogi nga bwe nalaba wano ku site kanso ng'omuntu akwata omusirikale ekitogi oyo omusirikale tojja muwona ndaba ensi bbiri ensi ekulembeddwa omukulu babu ne bannaabwe nga balina kyebagamba ensi y'amayanja n'enyeka egamba nja kukuzoganya sijja kuwa sipeesi ate mbadde njagala mbadde saagala kgendayo kubanga singa oli omwami teyali mugumiikiriza ennyo bw'otuula wano omugamba nti enkya ngenda kujja nkugjeko ebeera treason kituufu treason bw'oyimirira wano ku television n'osonga mu President Museveni n'ogamba nti enkya ngenda kukuggyako ebeera treason ate nga sikikoze n'ogamba nti wabba akalulu enkya nzijja kujjako olw'okubanga wabba akalulu
atengo okabye yi semateka chikiriza rwatu tuobatu muto tukiriziganye excuse me toiza gamanti oba wakabanga tunaba kuchiprovinga exactly ebera allegation eyo allegation ya mwami nyeko bya maro okulonda nagende kansanga watuba mpaka olunako lwalero bamulaba tuina abantu baffe bakyali basibe mukama wange ekyo kirala amazima ebagamba ntawo wali kuvuma ekyo kirala abantu abakulu bayina wano waliwo olugero olugamba nti amazima gakaawa banaffe abamu amazima bagalabanga ekivumu naye nga ge mazima buli kintu kirike enju yes biri oluuyi olulwo oluganti baabakwatira bwere n'oluuyi olulala oluganti baali baagala kujjako gavumenti naye oluuyi gye luli okuwagira tubeere ba mazima bwoba oli baamukutte oli naaga nti baamukutte lwakagala kujjako gavumenti gwe n'ogamba nti baamukwatidde bwereere ezo enjuyi zirimeka biri njagala gavumenti buli lwekwata omuntu eba erina ebintu byeyitaddewo oba bituufu oba si bituufu ono olooya ne balooya wala bemanyina okugenda mu kkooti ne bagamba nti bwe byayogedde si bituufu oluvannyuma jjaji n'asala naaga nti bino bemukoze si bituufu gwe babba akalulu n'afuna 1% nga ne ku kyalo kwe yali ava tebaamulonda yasalawo n'agenda n'akwate mumuntu ffe balowoolereza nti fe abagamba twagala okugyako gavumenti nga twagala n'okuyita mu process eri free and fair tugamba tugende mu box ye yasalawo n'akwate mumuntu kiri kyali kirala kyeggwa olunaku olwaleero atutwala mu kalulu ng'akulembera amagye mutabani we ono akulembera amagye kulwagenda okukuba emigga emizibu muki kyakati maze okulaba lwaki tova mu kkomera ebigambo pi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 p
ya kutuwa mkumera. Nyeko neba ne. Honorable Nyeko. Njaga tuwele nga wantabalizo ninga. Buliruo gamba anti banzi vya akaluru. Ani institution chie inobu inzo kasa zamu. Koti. So wabato genze mkoti. Uyunze muitale allegations zisita ina makuwa. Chagamba president. Ana atagina mkoti. President Museveni. Mwavijia yu. Chagulanyi agenda mkoti na agujia yu. Mwavijia yu. Mwavijia yu. Mwavijia yu. Agendo gula mula. Aina janyura kachai neche misana neche guro. Ne president Museveni ina mkoti. Waliwe ya mulo. Ya mulo. Janyura. Tulimujisera. Tulimutayimu. Waluwa abantu mwabina bili moku kari nangabu gambi. Omutungo gamba bugambi nti banzibye. Chimu yamba omukuma emitima jabao gizibe okubera awamu nti ya after all tebatu wangula batuba. Nibabira awamu bonna. Echuna chumu ichiri mchiroze yeko ngatumaliza mkulu. Njagalo umbe umbe. Mbade njia kumala kantu kwangi sewo. Yeso. Mbade njia kubasaba. Bino bino bintu bitwogera oli baamubye oli wakoze etusoke tubiteke kubali tudde ku kintu kyennyini ekintu bw'okubba akalulu okubba akalulu tekuyamba bannayuganda kufuna bakulembeze abalungi oba kwa biotya oba okozesa magezi ki oba oli wakitalo nnyo oba olimba ekituufu kiri nti tulina abantu baffe abalonda okubasigamu omutima ogubota kirizibwa kukozesa ngeri ya kubba akalulu ekyo kimu ekyokubiri bannaffe aba electoral commission abamanyi okukozesebwa okubba akalulu by the way abo tebalina ludda tebandibadde na ludda tebalina ludda nga bakola ebintu ebyo bandibadde tebakikola otyo naye balina naye abamu bamanyi okulimbibwa ate enjuyi zonna zikikola ekirala ekyenjagala okusaba tusobola tutya nga bannayuganda nga tuli mu electoral commission tuli ku bantu abagenda okwesimbawo tulina abantu abagenda okulonda tusobola tutya okufuna omutima ogw'eggwanga okuba nti tulonda abantu abatuufu nze nnina abantu mu zino elections eziwedde Electoral College yonna yagulibwa. Electoral College ogimanyi? Eronda abavubuka, eronda abakadde, eronda abalema, eronda ababusinessmen, omanyi ba Electoral College. Bajja ne bagigula yonna. Nga balina ssente. Kakati nno mbadde njagala. Mbadde njagala kusaba.
ekyo bakireke bale nina okusaba ate nakola atya siina kyakyenyinza kukozesa nga nsaba mwenna abali involved nsaba manyanja nsaba mwaminyeko nsaba n'abakulu abatulaba nsaba n'omukulu naawe sebo tugezeeko tugambe abantu baffe ekyokubba akalulu tekiyamba bukulembeze bwansi oyinza okubuliza okukuyamba mu kiseera ekyo naye bw'ovaawo oba omaze okutabula eggwanga olaba mwana Seruka mukulu babwa mu dakiika zange babwa agambye nti okuvaayo okuga nti Mwami Museveni twagala okukuggyako oba okuva mu ntebe eyo agambye nti ze treason bannayuganda babakuumidde mu fiya mu kutya olwaleero omuntu kubanga entebe eyo Mwami Museveni gyali musiiyi ya bannayuganda ate bannayuganda okusinziira mu article 1 obuyinza bwonna buli mu bantu mwana watu ne mu article eyokubiri ekuga supremacy of this constitution bino byonna byonna byetulimu birina okubeera nga biva wano lwakuba bannaffe kino bakifuula ekipapula bati nakyo se singa kiba kigobereddwa bwe kirina okuba nfakiti mu article eyokusatu ewa bannayuganda obuyinza okulwanirira ensi yaabwe ekugamba article eyo defense of the constitution era nekugamba mu sabu article 4 mukiroze mu article eyokusatu ekugamba all citizens of Uganda shall have the right and duty at all times to defend this constitution and in particular to resist any person ngabeyambisa amakubo constitution gebawa to resist any person likakamaleyo resistance eyo to resist any person or group of persons seeking to overthrow the established constitution order olwalero constitutional order bino byetuliko leero mukwogerako okubba obululu byonna ebigenda maaso obuli bwenguzi bannayuganda okuvaayo okwogera ku bigenda maaso n'okugamba nti bannange bwekiti bwe kirina okuba their mandate okusinziira ku constitution olwaleero bwe tugamba nti bane Mwami Museveni enkulembera gy'okulemberamu eggwanga si bwerina okubeera tulowooza nti gwe wandizeeko ebbali olwaleero abantu betulanga boola bakyagulanyi abakyayina omutima gw'eggwanga ne batwala eggwanga ekyo si kikyamu tukaddemu kanunaku mulowooza munaayogera bwogezi onamwogerako bwogezi nti vaako tuddeko nga teweyambisiza makubo agali constitutional hati kakati olwaleero amakubo agali constitutionwuliriza amakubo agali constitution gali overthrown naye olwaleero bannayuganda bawebwa mandate matika eyokusatu gali overthrown ngatya olwaleero laba ekigenda maaso nga bw'olaba ereeto commission engeri gyekubirizaamu akalulu olwaleero bw'olaba obuli bwenguzi olwaleero bw'olaba ekibbattaka olwaleero bw'olaba nga General Museveni mutabani we ali munnamagye akyasavinga ali mukuba kampeyini lwakuba debate egwa bugwe obudde butugwako kubanga nali kubuuziza gwe bw'olaba engeri gy'oddukanyamu ekibiina kyewuwo olaba nga ekinatwala obukulembeze emyaka esatu gy'ogamba egy'etteeka ly'ettaka ly'emwanyi naye nkugambye nti ojja kuba mukulembeze bw'onaaba okoze bulungi by'okola n'ogamba ate olirwanyiza gw'olaba nti olaba nga ateekateeka okugenda mu bukulembeze so of course that is obvious olwaleero y'ensonga lwaki tuli wano tuzze okubulira bannayuganda ffe bye tulowooza eggwanga bwetyo bwe lyanditambudde naye mu byonna omulamwa gwabadde gugamba twakoze tutya okwewalwa ebikolwa bino nga tugenda mu 2026 ffe abamu gye tulowooza nti olwaleero n'eggwanga lyaffe lyalibadde lituukana mu 2026 okusinza olwaleero embeera gye lirimu mu byonna ekisinga obukulu bannayuganda okumanya nti buvunaanyizibwa bwaffe collective responsibility n'ekirala okusomesebwa okuvaayo okulema okulowooza nti obirekedde kyagulanyi nti obirekedde nyeku nti obirekedde ala n'obula ffenna nga bwolaba abantu webagenda mu 1981 ewalwanirira eggwanga lyaffe tulowooza tukyasobola kuddayo eyo naye tulowooza miinizi eziriwo tusobola okuziyitamu okunula eggwanga lyaffe ensi yaffe nesobolaokuddamu nentambula bannayuganda ne beeyagalira mu nsimbi zaabwe ez'omuwi w'omusolo n'eddembe lyabwe eri obuntu eribaweebwa ssemateeka omukama wange sanyu yesebo nga nze Shabani Sanyu amunamateeka mu kuwumbawumba ensonga zino nga bw'owulidde
bo Captain Babu ayogedde zikizaganya naye enjuyi zombi nga wode President Seven agamba banzibi obululu Kyagulanyi naye agamba banzibi obululu kakati ekibba bululu mwekiri muki mugwanga kakati ekisobola okutuyamba okusinga okubeerawo tuli ku TV tuogera radio tukubaganya ebirowoozo bwobanga President bakubi oba oli member of parliament bakubi kyoba olina okubeera nakyo bujulizi ate institution eyina obuyinza okusazaamu akalulu ebeera kooti so Kyagulanyi bwe yalaba nti bamubbye n'agenda mu Supreme Court n'afayire ngaomusango against President Museveni n'agujjayo ffe nga banamateeka twakitwala nti talina bujulizi bu prosecuting omusango ogwo wadde yagamba nti abiziza mu kooti y'abantu abantu tebalina buyinza kusazaamu ki kalulu era abantu bennyini boolaba abo mu 2026 nga temwegendereza era bagenda okuzaako President Museveni mwabaka mwabagamba Museveni vaako si mwaba mulonda alina abantu babamusupportinga so mukozese nnyo kooti yesobola okusazaamu si muntu yenna ekyokubiri nti mukulu mayanja kyayogedde nti abantu babeera mu prison nyakagaye bamusaba emirundi 17 biki mu following legal procedure omuntu baba musibiye sokolindeko omuntu baba musibiye lindako omuntu bamutute mu court bamusindise ruzira wolika abani mu 7 gwatamanyi nti bakulayinga lindako gwoja kudamu gwatamanyi nti ofuna lawyer oba mwenye nogenda mu court nosaba bail oba inokusaba bail kakubuze kanukuka abana baba kwata Bolivia lutaya bamachete emyaka ene mabega batandise okuta gamba chingo omuntu bamugenda mukoti atibegezeyo mugende mukoti so mukuluseru nze nina recommendation zange nga lawyer mu bufunze nti one kubantu bagamba nti buli omwaka abantu banziba tutekewo media freedom and transparency olaba nti mukasera ko kulonda internet bazijjako ba na mawulire bano baba tebasola ku accessing information bakireke kibere free buli omu babenga basobola okulaba kigenda muki mu maaso ekyokubiri benge jinge civil society organizations nga mugamendi waliwo kusomesa abantu ebigenda maaso nti banaye okubba obululu tekigasanga Captain Babu wayogedde ffe tulina Haki Defenders Foundation okay. Engage tusomesa abantu how this happens how okubba obululu nga bwe kiba kibi ekirala anti-corruption measures bana abantu betusanze nti benyigidde mu electoral fraud babonerezebwe ng'amateeka bwe gakola ki nga bwe gagamba then ekirala kyembadde ngamba tukozese biometric voters registration nga tukozesa biometric data muntu wakujjako fingerprints facial recognition oba tosobola kuddamu ku bantu olonda mirundi ebiri kubanga babeera okubba obululu awo ne digital verification system okulaba nti obululu baba batwala mu central tallying center bibeere digital yes babeere nga bakiteekamu nnyo ki amaanyi mpozi n'okwongereza ku ekyo nti electoral commission eno kubanga board enkulu erina okubeera so independent nga teyina political okuba independent nga teyina political influence etya nga teri asobola kujima n'ovinga nebanga emusalide in favor yes erina okubeera independent kirungi kanso naye akimanyi nti waliwo kitegeeza influence bweba eri ku performing emirimu gyayo nga gino nga teyina kyekubira from political influence then tufuneyo independent election observers nga bo banjawulo loko tuyinza okufuna aba loko and international gye bakigaana bajje betegereze bwe kiba kiba bululu kivwawakiriwanokiriwaso mmaliriza nga ntumira abantu bange abebusiya mbaagala nnyo basamya bannange nzija na omanyi ndi ne director Star Junior School kati abazadde bange aba Star Junior School Galuga is a primary school e Kampala wano entebe wano Galuga Road so abazadde mbajjukiza abaana tutandika ku Mande mwebale kumpagira mbaagala nnyo mwebakama bange ne mukyala wange nambi Rose nkutumira kankwegayirire mukama wange okoze eddakiika bbiri tumalirize ze nyini ze ngenda okozesa okusookera ddala kanso yazalayo ekkooti y'abantu naye yegenda okugumusalira gyagenda okwesimba nkulu nnyonnyonnyo ekkooti y'abantu yegukusalira era teyeetaaga kuzala wamu senior Captain Babu ayina ensonga wano ze yayogedde demokulasiya mbunga ye bamulaba
aina omuntu gwatero kootinga eyali president wa America yagamba nti demokrasia tebamusaba busabi bamulwanirira ate ne bamu defendinga olumu kyekiteeka gana mawanga agaakula muze bayita entalo kubanga zirina okudefendinga demokrasia ne humanity okulaba nti asobola okubeerawo wane waffe ebintu ebimu ng'abantu bwe babyogerako bayinza okulowooza byakwogerako boogezi nedda tuyina okulwanirira okulaba nti tuteekawo embeera ekkiriza buli muntu okuexercisinga rights ze nga tewali alumiziddwa omulala waalumizibwa naye n'akimeeki nga tetulina mubuuza ate gwe wakikola atya nga tewalumizibwa kitegeeza tuli kubalaata naye ate n'ensonga endala tetugenda kugamba nti oli yatta abantu oyo aba madara aba musi ne twerabira ebifaananyi eby'abantu abaafa nga 17 ne 18 November nga mwemuli n'omukyala kansala Kigala ow'NRM eyafiirwa omwana we gwe baakuba essasi nga omwana ava mu katale n'abantu ab'enjawulo be baakuba oba nga tetunyulidde ludda ki lwe baali bawagira oli yali ava mu katale ne bamukuba essasi ono yali bambi afuddeyo ajjeyo omutwe okulaba ki ekigenda maaso ne bamukuba essasi omukyala yali alikoodinga akatambi waggulu kali ku mpewo z'amawulire wonna wonna munamaje n'akwata n'akuba essasi oyo we tugamba nti oyo musi oyeetaga kalabba oyeetaga kusalira musango ate omuntu n'agamba nedda bano bavuma bakolesa olulimi olukambwe tuba twogera amazima nga bwe gali kati abonna abalowooza nti amazima kiba kuvuma mbadde wensengeka ebigambo byange sirina kigambo kivuma oba kiwemula kyenkolesezza neegendereza nnyo naye g'amazima gwe nnina okugoogera kubanga ne Yesu Kristo we yajja mu kkanisa nga batandise okwetundiramu oli atundiramu menvu ono yaleese enjiibwa naye yakyankalana n'agambe n'ennyumba ya Katonda webale mukulu nyeko nkwebaziza onono munyeko ono akutumidde agambe ky'ogamba mukulu Bobi Wine yagenda okuwabira President Museveni yali avudde mu nsi endala nga tamenti President Museveni yafuga wano oba ki yemubbi wano kimuge kyagezaako okugambaogambe nti yajjayo omusango kwa President Museveni yeyamulemesa gwe yatya nti agenda gutabula kati yali avudde mu nsi endala okujja okuwaaba nze bampita William Mukono nyeko balina chansi don't swear to come in parliament ne bagaana ebiku President Museveni bw'aba yabba akalulu teyandirayidde as opposition MP mumwajja mu parliament temulayira ndoza kyagamba ate nga president yabba akalulu katemwalirayidde kuba opposition leaders Kasozi Benjamin wa Kiko Policy yiga Samuel Mary Namulondo zoni bwoyogere mwami Sebuga wele kuweleza Mr. Museveni alimba nnyo lwaki yaddamu n'aba Mr. Simon byabaka mu contracting akimanyi bulungi nti yamubba otherwise greetings to Muzei Babu I love his intellect mwebale nnyo Sebo njagala nnyo programu yaffe eyo naye buli lwe ndaba ku pano nga mulese nionerebo nzijako nzije lungujja dumba we lungujja sigitegedde message yo ono mulala sembayo naye bannange Uganda oba tulagawa fe abantu ba bulijjo nga tusobeddwa kati tugambe nti ani mutuufu nze mwanje ku zaifa okuva mu bende Kasambya ewa Honorable Kabanda David to tusaba omuddemu omutuleetere be bamuleeta muli omulundi ogwayita mukulusaluga waliwo ka ratification katono eddakika zinamala just seconds asatu mukulu nyeka agenze na misikotinga ng'ayogera ng'agamba ati nze njala y'abantu no constitution yenekoti gyetwazzaayo musango gwaffeinkugambyeingaloya sisobola agamba muntu nti twala muntu mu kooti y'abantu kubanga teyina gundi constitution yeno gyeyogedde amaanyi gali mu bantu abantu be balonda omuntu asobola okusazaamu akalukooti kati abantu bano abantu be batulondakale bantu be balonda era tubawanyaa bakaba bagebikkiriza
Nenga maliza mukama wange bomubera awo ne muganti president yaronda kino yaronda kiri njagala kuwe ku nsi nga America aronda supreme council abera president yeah a principal court yeah ebungereza prime minister akwa recommendation eri queen ne baronda akati mukama wange mu nsi yonna waberawo sije bayita system engeri ebintu gye bitambula nobori korotia oye jibaita independent electoral commission boro jibaro ndano bateka ne ku tv ne tobagere jibabalo ndane bakora katemba ye Kenya yeke ne babamalo baronda bano bamalo okulonda ne baganti electoral commission yalemedwa ku running obulumo nabuddamu ne bajiba ne balondo bibaddamu mukama wange abakuru abali mu parliament baganti electoral commission imbinyo yatenga yaliwo gababalonda kakati gwe bakulonzo oli mu parliament atoga nti electoral commission imbi ekitegeeza nti waliwo electoral commission ennungiko ewuwo yababalira obululu yakkiriza ne batukwata nga bye baagala ne batukuba abantu ne babatta neetaaliminyinga majemukulu wange omukulu ono mbadde njaku era kansabe katonda bw'onooba tokyusiza ndowooza yo nenjogerayo ojja olina ekizibu kinene mu bantu b'okolagana nabo olina okwogera n'abantu obulungi ekirala nga mmaliriza electoral commission gy'ogamba nti mbi era yegenda okubeerawo nga bagenda okulonda ku luno kooti gy'ogamba nti mbi yegenda okubeerawo ng'oyagadde omusango gwe bagusale waliwo abantu abaagenda mu kooti ezo mu bino ebyokulonda emisango ne bagisala abantu ne bavaayo ne mu paalamenti tuli ne bazzamu okulonda akati mukama mbadde nja kumaliriza buli lwovuma ebitongole bino oba bwevumye bwe ate bw'oyagala okuvuma ababbi gwe ne weerabira nti naawe basobola okukubba bale njakumaliriza essebo nga nsaba bwe njagala bannayuganda tukakkane tusobola tutya okunoonya engeri gye tusobola okukolagana ffenna ne tuyita mu kalulu mu mirembe nga tetuyise mu kubba kuno mu America president anominating abantu abenjawulo senate neerondako kwabo ndikusoma wano gundi